Tuli live mu bitundu by'Embalala eno nga ge maka ga omukyala Jole Mugisha eyatuvudde ku maaso Vice President wa President w'ekibiina ki National Unity Platform era amuyambako mu bitundu bya Western Region. Ono amaze ebbanga ddene ng'atawanyizibwa obulwadde obutannategeerekeka n'okutuusa olwaleero. Ekibinja kya Mwami Museveni kikoze enkwe nnyingi okusaanyaawo ab'ekibiina ki National Unity Platform. Omukyala ono mukyala mu Westerner abadde w'amaanyi nnyo nga mpagiruwaga mu kibiina ki National Unity Platform ne mu bitundu bya Western Region akoze ky'amaanyi nnyo okubanga bannayuganda abeeyo abazuukusa abalaga nti abanyankole Museveni si mmwe baayagala ennyo wabula mmwe abamu ku bantu baatayagala. Akoze ky'amaanyi nnyo era okutuusa Mukama lwamujjuludde naye nga enfa ye tennategeerekeka kubanga abantu bangi bazze bafa mu nfa nga ye gy'afuddemu naye nga enfa ekyalimu ebibuuzo. Tukungubagira wamu ng'ab'ekibiina ki National Unity Platform. Tukungubagira wamu ng'eggwanga kubanga tufiiriddwa omulwanyi nga talabye ku nsi nsuubize. Tuli mu maka ge essaawa eno era nga wano we twasuze tuli butereevu mu bitundu by'eyo Embalala naye nga musabire nnyo bannankyukakyuka mwegumye mwesibe ebimyu kubanga ebintu nga bino bingi tuzze tubiraba naye tulina kugumira wamu mpaka bwe tunaatuuka mu nsi ensuubize. Amusaidize eno mu bugwanjuba so gye tuli awe bali baganda bange abatamanyi side eno gye tuli bulabe ki obuliyo baganda bange eno bagiyita masaba yayinza ginyonyola eno no go zone eno baganda bange abasajja bazimbayo obwakabaka so omuntu yenna avaayo n'ayimirira n'agamba nze nyimiridde ku nsonga naddala ey'enkyukakyuka baganda bange omuntu oyo abeera muzira ne wabanga abadde akyali mulamu maama Joy tubadde tulina omutendereza oba abadde akyali mulamu oba n'obudde buno embeera gy'alimu kubanga baganda bange eno tebasaalimbirayo abasajja bakwata eggwanga ne balifuula obwakabaka kaakati ng'eno eno yo tewali muntu asala so nkakasa maama twali badde tumuwa ebimuli buno obudde embeera buno obudde okubanga Mukama mujuludde n'okumusiima emirimu gy'akoledde ekibiina baganda bange kubanga kyakoze kibadde si kyangu so bwetyo embeera weeri yakyenye kagobe goge mazima nyangamba netuwaaka embeera yakyenye kagobe tugenda kufuna ku muganda wange Masaba gwe natambudde naye tunyumyemuko naye tubadde tukyali bakko goge mazima kubanga twatambudde nga tulina okubeerawo okubawa update ku ki ekigenda maaso naku olwejjo nzamaanyi gabadde matonotono era nakaabye kumpi amaziga okunzibwa mu kiwanga baganda bange so mbeera yannaku so mbeera yannaku mbeera ya kyenye kagobe nnyo so maziga meereere era tewali muntu ayinza kuseka mu mbeera gye tulimu kubanga bika bya maziga mbeera gye tulimu n'omuntu gwe tufeereddwa so mugenda kukkiriza nfune ku Masaba atubuuzeeko tugenda beerawo akuba ffe twakampinze edda tugenda beerawo mpaka ate maama lwagenda okubanga azikiwa tugenda bawa kiriya program oba tujja kulinda abakulu mu kibiina bateekeyo program naffe tusobole okubanga twongereza okwo so ffe tuli bakozi ba kibiina so ekibiina kyo kigamba ate ffe tuliwo okukisaasaanya eri ensi Masaba soka obuuze ku bantu n'eddoboozi eri awaggulu ekisooka njagala okubeebaza namuna abatulaba kusama Uganda abatulabira mu nsi ez'enjawulo abatulabira ne Uganda n'abatulabira ebweru wa Uganda njagala okutuusa okusaasira kwange eri ekibiina kyaffe ekirungi ekya National Unity Platform olw'okuviibwako maama waffe bw'otunuulira empagi ezituvaako ennaku zino muganda wange Sama naawe kennyufu olw'okwewuunya kubanga twali twakamala okufiibwa kanso ate nga kanso yali mpagi nnene nnyo mu kibiina kya National Unity Platform kati bwe tulabanga akaseera nga kano nga tufiiriddwa maama mukyalo oyo abadde tazikawo kubanga naawe kennyini olaba gye tubadde tuyita yonna yonna basajja balina ekintu kye baazimba eno mu Western kitegeera n'okwogera obwogezi ku nkyukakyuka obanga amize pini naye omukyala abadde asobola okupenetratinga n'agoyi nga even beyond her limits nga teyeekanyiza ye mukyala gwesirabangako oba akaayana ye mukyala abadde atuwa advise ye mukyala abadde awa buli muntu ekitiibwa so ng'ekibiina tukoseddwa nnyo ge mazima ffe ng'abavubuka tubadde tumwigirako kinene naddala abantu abali mu struggle so njagala okwebaza n'abantu abangi abazze kubanga abantu bakyajja
ndabiyo waba kulembeze wubanga osobola okubeera mu Western nobanga osobola okwambala akakofiira nga bola abaana abo kituufu ddala Kyagulanyi Ssentamu alina ekintu kingi nnyo kyakyusizza mu bulamu bwa abavubuka oba abannayuganda so Uganda nze sama kaseera kannaku naye njagala okwebaza nti tanaapuweri abantu abadde basuzeewo tulengeddeko wano n'omukyala Maria Matembe abaddewo n'abakulembeze bangi ab'enjawulo okubanga basobola okuwerekera omugenzi program bagambi bajja kuba bagituwa kulaba nga tukola ki nga naffe tuba updatinga ndine muganda wange nno sama amukirize nti bannaye amazima gali nti twatambudde tukooye era abatugamba voli mbasaba mutereze ku simu zammwe bannaye kubanga bantu nga babiri basatu so simanyi oba mwagala tujja kumula mwa simanyi sabo soka nkebereko ku ddoboozi kasoka nkebereko ku ddoboozi so ekiriwo abantu bakye kulumulula okuyika mu maka aga mama waffe Jole Mugisha eyatuvudde ku maaso abadde deputy president bana yevolu mwerikiri yabambi mbadde nsaba otereze ku ddoboozi lyo oba tutotujja kumula mwa kuba bono budde tuli mu nyeke fe twakabye kabye damasiga gatuweddeko so bobanga tuwulira nsaba oyongeze ku ddoboozi lyo osi mwagireke bambi so tusobole okubanga tukwatagana tuli munaku eyekika ekya waggulu maama ono abasinga babadde tebamanyi kyategeeza gyali ono mukyala abadde akeera ku makya n'akubira sports soldier n'akubuuza oli mu mbeera ki oli otya era lwoba tasobodde ttambula nze badde ateranga okumbuuza sama bananga sigenda tambula naye njagala obeere ku pulezidenti nsobole okubanga ndaba ekifaananyi bulungi nga mugamba kale maama so maama ono nga bw'olaba mama Lina Zedriga babadde bali bakyala basanyufu bakyala basanyufu abamanyikiddwa abaasoma naye abafaayo erinnyo ensi yaabwe botumye abaana abakyala babadde mpajiro waga nnyo mu kibiina tubaddemu ne deputy president badde babiri mama Lina Zedriga kusano ono omukyala mama Jole Mugisha atufudde kwa budde buno mwali makagaawo agalamidde so enteekateeka zigenda kuba zifuluma ate okubanga ayolekera ennyumba ye ey'oluberera bale tugenda katono nyo kyaweereza mu tugenda kujja taata tuyanzika tugenda kujja kale sebo aso nti babadde bakyala mpajiru waga so tuwasazeewo okubanga tugenda kubeerawo oba wiki oba banga che okubanga tugenda kuba tuwa update ku buli kimu ekigenda okubanga kigenda maaso abantu beno mu Western masabanga badde nyonyola banange mu Western baganda bange omuntu okwambala akakofiira nga bw'olaba abatuuze bali mu kuyika nga bambadde obukofiira ekyo kikolwa ky'amaanyi nnyo kubanga ebbanga lyonna kibadde kibeeranga yo twayitayo nga n'omuntu okuwanika obuwanisa omukono nga bamukuba ekifaananyi nga kutiisatiisa okw'amaanyi ennyo so ndoza mama kyabadde azimbi eno kibadde ky'amaanyi era tusobeddwa nnyo tugenda kunyolwa nnyo tetumanyi naye Katonda yasinga okumanya wawula tetumanyi omukyalo ono abadde asibye abadde azimbye abadde ataddeyo empaji baganda bange tumacha kitegeeza kugenda mu lubiri lw'omuyeekera n'osimbamu empaji ezagala okumuggyako so kyekiri eno mu Western baganda bange oba kyekiri eno mu bugwanjuba so eno sama Uganda media ekuweereza ensonga nga bwe zitambula naddala ezo ezenkyukakyuka so togira abanyomo bintu bitalina makulu bw'olaba ngezera ivu manya ensonga zibeera za ggwanga manya ensonga zibeera z'amaanyi lwakuba nti olunaku olwaleero ensonga zetulimu za kunyolwa za maziga abantu bakyali mugenda maaso n'okubanga bakaaba bakungubaga so fe tugenda baweereza buli kimu nga bwekigenda okutambula bali kyogerako ne muganda wange Masaba nga nnyonnyola maama kiki abadde ategeeza eno abakulembeze we bali tugenda babo wako Masaba kubanga tukyaliwo so kyembasaba tekako akadeka notification bw'owulira sama Uganda Live jangu ate osobola okubanga omanya ekigenda maaso Masaba omuntu yali yagadde okumanya nga tunafuna bakulembeze maama babadde atula nabo kulikyo tubere mu kifo kimwe osobola okubanga nkufuna maama kigolo mundowooza yo oba mukulabako kiki abadde ategeeza naddala eno mu bugwanjuba bwa Uganda ekisooka nga bw'omanyi nti maama omukyalo ono abadde mukuŋŋaanya ye muntu gw'obadde olabirako kati ngaffe tumanya nti olaba maama asobola okukola ki asobola okuba nga akola kino kubanga abadde mukyala akuliridde ate abadde mukyala omuntu mulamu nalabako olumu we mwali mu campaign trail muganda wange sama ng'abasirikale bakubatira gaasi najja n'ababuuza naga nti bano abavubuka bemuyimiriza wano eno nga n'enjala ebaluma ng'ate tulwanirira mwe so okwegamba abadde muntu nga naye oba ogenda kukola ekikolwa ekikyamu era nakirabako ku poliisi buli lweyamulabanga nga tuzze eno mu Western eyina ekitiibwa kye yamulekerangamu nti baatyanga okola ki okulaba nga bakola emize egyabwe gye batera okukola so amazima gali nti tufiiriddwa omukyala baneetukkirize tugaane bwe liba ddibu lino ddibu ddene ebintu mukyala Jole Mugisha by'abadde akola kituufu bibadde binene naye ebintu by'ensi oba Katonda bwatyo bwagera ffe tuli bantu
nafewe njini tumanyiti vye kubo. Ni heba ganda bangi chumutu zibula amaso, eno western mbabuli langabwe badimba gamba, bagita no go zone. Amazima gaka tonde eno, no mtu wako ambaraka kufira, paine tisa jibate kamo bantu, no mtu wako gerogo gezi kunchuka chuka. Nzatemi nane chilozo ntio bache nti babadiba ino kumuyi, wabadewe ngeri nti abadafu se threat western Uganda. Kubanga techiba anga usama Uganda. Tubadde wano mbio ufuzi, tubadde mpoli, tubadde ne political parties ezenja uu. Katizi simba anga makanda saidi eno mwestani. Uchegera. Na yoru wale nungu tubanga, tubadde tu inu mchara anga. Tuasobola nukufunda ba candidates. Almost mu districts ezali zitasoboka. Nekufunda ba candidates inga ba national platform. Kale cho, chetugendo kumusu wako mchara uu. Nebi tuwe bilala vingi. Na emu vyo nabiyo nafe ya de tunyore duwa. Tusasire nyo president. Kubanga maa mono abadabu dabu da president wafu. Ero laba anti abantu abasinga bambi abadiba mbuda abuda president wa fawwe guanga. Bali wenge lige bali mkumuva ako. So chetusoboro kule jamani kwe kujia. Tuwe wayo fe tukenda ba weleza wetuli wano. Uganda angesama wali. Masaba media chano naigia kubeda kesa wezigia. Wetuli okula banga tuba weleza Uganda wani. Mpozi nga waluwe chila Uganda angesama Uganda choo ya gala. Abantu uba manye. Waluo enteka teka ndoza ezaba jia. Na ye nkaka samasa o. Atujabate la yo enamba kubajio kubanga waita. Okubanga tubalagira abanayagala okutuwegatako oba okutujoininga so fetugenda berawo okubanga tubaweereza enteekateeka nga bwezigenda okubanga zigenda maso fetuli bamawulire ab'ekibiina era kye kitulese okubanga tuweereza ensi kye kigenda maso so tugenda kusaba mukirize tugenda basibula tugenda kukomawo nga tuyingedde munda wali kubanga amaziga gakyali mangi nnyo tulaba abantu betumanye nti bamaanyi bagumu naye nga bali mukukaba maziga mayitirivu nyoso yosukachi sose nemva yoko ngandaba amaziga gasuse kakati baganda bafe mugenda kukiriza tugenda vva ku katono nyo ate tugenda kumala tukomewo okwongera okuba wa update ku buli kimu nga bukigenda okubanga kigenda maso wano live mbarara mu makaga mama wafe mukama uya tujeko tetumanye chicha musede tumanye ruwachi chabadde bwe kitone ntekateka za mukama so abakulu abajja vayo okubanga batubulira enteekateeka nga bwe ziri na buli kimu tugenda kuwa ffe tuliwabwe update ku update mpaka maama ateerwa n'agenda mu nnyumba ye ey'olubeerera kizibu kyakukkiriza kubanga nze abadde ddala maama wange ddala nga bw'olaba nti ebiseera byange bisinga njokinga ne maama Lena Zedriga bwe mbadde njokinga naye nga okukubira n'asirika nagatokyokatompulira kugamba nga bbanga lyonna nga bw'olaba Zedriga nga abeera happy sama kyokatompulira nenga tayogera nga yagala just osmiringe so nebo bango ine mbera joita mwenzi bwenyo nga afuba nyo okulaba nga kuze bali nabaka kamaka kukuba era no smiringa so abadde musanyusa abadde muntu wanchuka chuka abadde muchala njasabigo kwagamba semanyi nyenza kuogera che nyenza kuleka che yensonga lwache nti onako lwejo nawo denga menyese era live muganda nge masaba yajibadde ko yasama Uganda media nga mpulira sichategera nga mpulira mponze songa sekereza nti mama mukama motujeko amaze nafa oba mama afude so tugenda kuba tukomawo mu buddo butali bwa walanyoka soka tuyeye mukoko okulya fe tugenda baweleza chetwo twaddeyo kubanga tubaweleza update so mugenda kukiriza tusoke tufune mukoko okulya katono nyo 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 tube